ये सलाम टीवी। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل وشرفنا بأكرم رسول بعث وفضلنا بخير شريعة شرعت وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عنت له الوجوه وخضعت له الرقاب وسجدت له الجباه ورغمت له الأنوف وذلت له الأعناق وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا محمد عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وخليله اصطفاه الله خيارا من خيار فهدى أمته من ضلال وبصرها من عمى وأرشدها من غي وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك اللهم صل وسلم وبارك عليه كل ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون أما بعد ما تند ما جفق الله سبحانه وتعالى أتات ودي تنجر تشوب لامو akyatukumidde ekyengera ky'obusiraamu, akyatukumidde ebirungi byonna bye tuyina ku nsi eno. Baganda bange ab'ebitiibwa, Allah bw'akuwanga akakisa n'obukeesa nga anta aminan fi sirbik, ng'ekifo muwangalira kijjudde emirembe, wa anta muafan fi jasadik, ng'omubiri gwo mulamu bulungi, toyina wakuluma, wa indaka kutu yaumik, ng'oyina ekyokulya ggwe n'abo mu maka go olunaku olubalukedde. Faka annama, obanga omuntu Allahu subhanahu wa ta'ala gwawadde ensi eno na buli kimu kyonna ekigirimu, lwa nsonga ebintu bisatu biddiringana buli kaseera naye kwe kuyimiridde okuwangula kw'ensi eno. Omuntu alina obutebenkevu mu kifo mwawangaalira, omuntu alina obulamu ng'ebyaddala bulamu, talina ndwadde, talina magulu ge bawanise, talina buzibu bwonna mu process na system y'omubiri gwe, ekisembayo ng'alina ekyokulya ye n'abo mu maka ge, omuntu oyo mugagga. Na bwe kityo Allahu subhanahu wa ta'ala bw'abanga ebintu ebyo bisatu abikuwadde, ne bw'oba nga tolina golofa, ne bw'oba nga tolina motoka etawulira binnya, oli mugagga mu mbeera yo, osaanye weebaze Allahu subhanahu wa ta'ala olw'ebyengero ebyo byakyakuwadde era byakyakuumidde. Bw'obukeesa nga buli kaseera ensonga gy'olina okujjukira, lwaki ndi wano, lwaki ndi ku mugongo gw'ensi eno, era bw'omala okwebuuza ekibuuzo ekyo ki kye nnina okukola, kye kibuuzo ekyokubiri ky'olina okwebuuza ekisembayo, Allahu subhanahu wa ta'ala musisinkanye ntya? Lwa nsonga Allah otussa ku nsi eno yatuteekako n'ebigendererwa. Allahu subhanahu wa ta'ala yatonda teyatulekaawo ttayo, wabula yatuweerako manhaji, yatuwa sirabasi, butya bwe tuyinza otutambulizaamu obulamu bwaffe ne tubeera mubaddu abagenda okudda mu maaso ge jalla jalaaluhu, nga tuli mubaddu Allahu subhanahu wa ta'ala baawanguzza. Na bwekyo baganda bange ab'ebitiibwa, ensonga gy'olina okussa mu nkola buli lunaku Allahu subhanahu wa ta'ala kasitaakuwa akakisa n'obukeesa, yakukeera ku makya na kwejjukiza na kwekubiriza ku mbeera y'okutya Katonda nga bwe kyetaagisa. Njogera nnyo ekigambo ekyo nga bwe kyetaagisa lwa nsonga okutya Katonda kugazi, naye Allahu subhanahu wa ta'ala tulina omutya mu bigambo byaffe. Omwana Adamu ayogera ebyo ebisanyusa era ebisiimisa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala tumutye mu bikolwa byaffe, omwana Adamu akole ebyo Allahu subhanahu wa ta'ala byayagala, Allah byatayagala abyewale. Kisembayo, omwana Adamu alowooze ku ebyo ebigenda omuyambako okutya Katonda, alowooze ku ebyo ebigenda omuyambako okutuuka mu maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala ng'asiimiddwa. Ebintu bino binakambikuwe olwaleero, bw'onaabissaako essira buli lunaku bigenda kukuyambako okunyweza okutyako Allahu subhanahu wa ta'ala,
bikuyambeko kukuuma obusiraamu bwo ng'ebya ddala busiraamu. Ekisooka, osaanidde omanye nti nno tewali agenda ttwala mugabo gwo ku nsi eno, kyonna Allahu subhanahu wataala kyeyagera nti nno kyakutuukako, wallahi kyakutuukako. Wama min dabbatin fil ardi illa wa ala llahi rizquha, teri kyewalula ku nsi eno okuggyako nga Allahu subhanahu wataala yakigerekera dda kyekinaalya, kyekirifuna ku nsi eno ne kyekirituukako. Allahu subhanahu wataala amanyi buli mwanadamu kyalifuna ku nsi eno, na bwekityo gwe ng'omukkiriza osaanye okubeera mu baddu abagenda okutebenkera. Ensonga ey'okubiri gy'osaanye okumanya gwe ekuyambeko okuwangala ku nsi eno mu busiraamu obujjudde n'okutebenkera okw'ekika ekya waggulu, manya nti nno tewali agenda kukolera mirimu gyo gya ibaada. Swala bwetuuka saala, okusibwa bwekutuuka siiba, okuwaayo bwekutuuka kola ekyetaagisa, Allah bw'akuwa kasente n'akusobozesa okubeera mu baddu abagenda okugendako e Makka ne Madiina, tuukiriza ekyo kasita okimanya nti nno teri agenda kukolera mirimu gyo gya ibaada, ogenda kufuuka bize ng'ogyekolera. Ekyokusatu, buli w'omanya nti nno Allahu subhanahu wataala akulaba akaseera konna, ogenda kukwatibwa Allahu subhanahu wataala ensonyi aleme kukulaba ng'okola ebyo ebimu ku ebyo byeyagaana. Ekisembayo, buli w'olimanya nti nno Allahu subhanahu wataala akaseera ko kagenda kukutuuka omusisinkane, ogenda kwekomako ku rate gy'onyirizaako Allahu subhanahu wataala. Ebintu bina bw'obyekwatako bigenda kukuyamba okukuuma obusiraamu bwo n'okunyweza obukkiriza bwo. 1, manya nti nno Allahu subhanahu wataala kyakuwandiikako ojja kukifuna, towankawanka era tolulunkana. 2, teri agenda kukukolera mirimu gyo gya ibaada, tandika okugyekolera. 3, manya nti nno buli wonna w'oli Allahu subhanahu wataala akulaba, weekwatibweko ensonyi oleme kukola ebyo Allahu subhanahu wataala byagaana. Ekisembayo, manya nti nno akaseera konna Allahu subhanahu wataala ogenda kumusisinkana, tandika okuteekateeka Allahu subhanahu wataala ogenda kumusisinkana otya. Olunaku lwakutaano, alhamdulillah, mukkirize mbalamuse nate era assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Olunaku luno olwaleero khayru ma talaati shams, lwe lunaku Allahu subhanahu wataala lwe yalonda okuba nti nno lwanjawulo era lwankizo mu nnaku eyisigadde mu nnaku za wiiki. Ku lunaku luno olw'ekitiibwa Allah kuyatonderako nabbi Adamu alaihi ssalaam, n'amuyingirizaako ejjana, n'amufulumizaako ejjana, kuyamusonyiira jalla jalaaluhu, kwagenda okuyimirizaawo ekiyama ku lunaku luno olw'ekitiibwa era kwagenda otuyingirizaako ejjana. Nabwekyo baganda bange ab'ebitiibwa, akantu akasookerwako ddala omwana Adamu kayina okwekwatako ku lunaku luno olw'okutaano kwe kunaabako olunaaba lw'ejjuma, kwe kukeerako gy'agenda okusaalira, bw'aba asobodde atambuzeewo ebigere kirungi nnyo asembeere imaamu oba khatibu agenda okumusaza ejjuma, awulirize bulungi ebigambo bya khatibu byagenda okwogera, awangaala olunaku lulamba ng'asaalira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Empeera egenda okumwebwa mu maaso ga Allah yenkanankanako n'omuntu amaze omwaka mulamba ng'asaala ekiro, n'omuntu amaze omwaka mulamba ng'asiiba ennaku zonna. Nabwekyo baganda bange ab'ebitiibwa, sunna eyo bw'ogyekwatako ogenda beera mu baddu abagenda okuwangula. Leero tubadde tulina okuba ne Hajjat Alaysa ne Allahu subhanahu wataala amugeredde n'akeerewamu eddakiika, tugenda kutambula mpolampola biiznillah paka Allahu subhanahu wataala bw'anaamutuusa, oba Allah bw'aba ageze nga tugenda kutambula ffekka tewali kigaana. Programu ya lutindo kugatta wakati wange naawe atulaba na kugezaako okukutegeeza na kukulambululira kiki omwanadamu kyasaanye okwekwatako mu nnaku zino ez'ekitiibwa, okulaba nti nnayanguyirwa n'okwanguya embeera ze ezigenda omuyingiza ejjana. Biki byogenda okwekwatako igwe ng'omwanadamu ataagenda Makka eyasigala e Uganda n'onyweza obukkiriza bwo? Olunaku olw'ejjo twagambye nti abalamazi abasinga batandise okugumbulukuka okuva e Makka okudda e Madiina. Okuva obuvi e Makka okudda e Madiina kyajja nga kiina bye kitutegeeza ffe ng'abasiraamu. Nabbi bw'amala okumala emyaka 13 e Makka, ennamba y'abasiraamu gye yayina yali ntono nnyo, yayina abasiraamu 10-13 bokka
nyenga mazeye banga lya miaka 19 mirambirira nga basahaba abo basinza mukyama basinza mukwekweka okujjako emyaka mitono nnyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu luyavayo n'abategeeza nti bannange alasna ala al-haq tetuli ku mazima bwe tubanga tuli ku mazima kakati ke kaseera kaffe ak'okuba nti no tusinza mu lwatu eswala tugizeeyo kukaaba tugisaliraawo akaseera era kajja kutuuka byonna bye batadde kukaaba ebitali bituufu bibe nga biggibwako so mu mbeera efaanagana ku bwetyo abasiraamu ridwanullahi ta'ala alayhim wamuno mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama baatandika okulaba nti nno bafuna freedom y'okusinza Allahu subhanahu wataala nebbeetu ly'okukola emirimu gya ibaada mu lwatu nga tewali abakuba ku mikono akantu ako katuuka akanyumiro k'okuba nti nno batandika okusinza Allahu subhanahu wataala mu lwatu nabbi ng'ateekateeka okuba nti nnaasenguka okuva e Makka okudda e Madiina abala maziba n'ekintu ekyo bakikola okujjukira okusenguka kw'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama okuva e Makka okudda e Madiina abamu basookera Makka ne badda e Madiina bwe babanga bagenda mu mikolo gya hijjo ba umra ate abala ne bava e Makka ne badda e Madiina mu mbeera y'emu ng'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama gye yatambula nayo wamu ne basahaba ridwanullahi ta'ala alayhim abamugoberera olugendo olwo okuva e Makka okudda e Madiina ekisooka kye tuluyigamu lwali lugendo lwa nkyukakyuka lwali lugendo lwa kweddaabulula lwali lugendo lwa kwetereeza nabbi abadde e Makka ne basahaba be nga basinza mu kyama yenna gwe bategeera nti nasiramuse wallahi yabonerezebwanga nga Bilal ibn Rabah Ba'amar ibn Yasir Basumayya n'abasigadde bonna ye baayatulanga obusiraamu ne baanirizibwa mu ddiini y'obusiraamu ate abataali basiraamu era abataali bakkiriza baatandikwanga okubonereza abantu abo n'obbaliisa akakanja olw'ekyo kye bamaze okusalawo era kye bamaze okukkaanyako tinno bagenda kusinza Allahu subhanahu wataala bwe yatunuulira ebifo eby'enjawulo byonna ebyali ku mugongo gw'ensi eno ebyali biriraanye Makka n'asalawo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama bw'aba waakusenguka bw'aba waakuva Makka de Madiina lwaki kye tugenda okulaba olwaleero lwaki Madiina eyo ya nkizo lwaki omwanadamu asaanye okuva mu nsi eno ey'ekitiibwa ng'atuuseekokko e Madiina lwaki omwanadamu yanditadde nnyo okusaba kwe Allahu subhanahu wataala amutuuseeko mu kifo ekyo eky'enkizo bwe twetegereza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama Makka yajagala nnyo lwa nsonga ke kafo mwe yazaalibwa wabula okutuuka okuba nti nno yafulumizibwa Makka na adde Madiina waliwo ensonga era yatugambirawo alayhi salatu wassalaamu yagambanga basahaba ridwanullahi ta'ala alayhim era ebigambo bino yabigamba Makka ng'agifuluma yagamba lau la anna qaumi akhrajuni minki singa si nti abantu bange benkuliddemu bazadde bange abakulu mu kika kyaffe n'abantu be twayituwangana nabo mu Makka singa si nti banfulumizza Makka wallahi ma sakantu ghayraki sandibadde mu kifo kirala kyonna singa Makka yani ngaggwa ndaba olwaleero bw'oyagala akaalo gye baakuzaalira akaalo gye wakulira era ofissaawo kokkadde n'ogenda n'olaba akaala ako kiraga obwagazi bw'olina eri akaala ako naye ate bw'okituuka ku nsonga y'enkulaakulana olina okuva mu kaala ako gy'owulirira emirembe opakasizeeko ewalala ogenda okudda akaala ako ng'osiimibwa ng'oyanirizibwa lwa nsonga olina enkyukakyuka n'enkulaakulana gy'otuuseeko nabwekityo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama okuvaako e Makka okudda e Madiina ng'abalamazi abasinga bwe batandise okugumbulukuka okuva e Makka okwolekera Madiina okulaba ebyenjawulo ebiriyo kitegeeza balina okujjukira okw'enjawulo kwe bajjukira n'okusomesebwa okw'enjawulo kwe batuusibwako lwaki omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama yasenguka okuva e Makka okudda e Madiina ene Makka badde awo basahaba ridwanullahi ta'ala alayhim olw'okuba nti no babadde babonerezebwa bya nsusso agendeko e Madiina akaala akaali kajjudde emirembe akaala akaali kajjudde abasiraamu abaali bakkiriza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama newankubadde baali tebannaba kumulabako olubereberye lwa nsonga basahaba baali balabe ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama baali bawangalira e Madiina
bali batono nyo abamulaba mwaka beyo kubiri era mwaka beyo yokubiri nabbi wabawera sahaba Mus'ab ibn Umair Allah subhanahu wa ta'ala msasire agende nabe Madina tankoba somesa mpola mpola bichi bibayino tambulirako bonga abasiramu basazeewo okusiramuka n'abasomesa swala n'abasomesa ebyenjawulo ne batandika bisoma mpola mpola pako mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama lwaliragira basohaba kudde Madina kasera katu kanka basohaba kuva Makka kudda Madina na binatandika balagira sechinom ne batandika okusenguka mpola mpola omuko omune ng'okusenguka okuba kutuukako era basenguka naye nga basenguka mu bubba omwali sahaba Allah subhanahu wa ta'ala amutusasire bamuyitanga Abu Salama yasenguka naye mukyama ne mutabani we Salama oyo tebamuganya kusenguka ne Ummu Salama naye tebamuganya kusenguka sahaba n'ava e Makka n'agenda e Madina bw'omu omwana n'amuleka e Makka mu bantu b'ekika kye ne Ummu Salama mukyala we naye n'amuleka e Makka nga b'ekika kye bamukayanidde nga bamugambye toyina gy'ogenda kutwala mwana waffe ewa Muhammad gwetutakkaanya naye sahaba n'asenguka yekka paka bwe yatuuka e Madina ne sahaba mulaba amuyitanga Suhaib ibnu Sinan Rumi n'abasigadde ne basenguka mpola mpola akaseera bwe katuukako mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusenguka okuva e Makka okudda e Madina nga basahaba abasinga abaali bamaze okusiramuka ebitundu nga 95 ku buli 10 bonna bamaze okutuuka e Madina mu Makka mwali musigaddemu abantu basatu mwali musigaddemu ye sallallahu alaihi wasallam nga musigaddemu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ne famile ye ne Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu Ali nasigala mbulirwo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi yamali naku ngasatu nga tasura makage asulawani asula wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu neru mu nabbi afurumako bisera byali bya tuntu nagenda ke wa Bakari ya mkonkone namgamba banange wategedde Allah subhanahu wa ta'ala tukiriza okusenguka okuva e Makka okudda e Madina Aisha radhiyallahu ta'ala anha yanyumye bigambo bino agamba baina ma nahnu fi harri dhahira obudde bwali bwa kasana pereketia sawa msanvu sawa mnana msana gwememula mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam najja nakonkona mu nyumba munali makaga Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu bwe yatuuka makamunda nabbi agambira wa Bakari Siddiq akhrij man indak yenali makamuno mufulumye Abakari chavaga ba nabbi ya rasulullah hatan ibn tak bano abana bawalabo ono Aisha radhiyallahu ta'ala anha ummanyi bulungi ate waliwo ensonga ono okubiri Asma binti Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anha neke nyinyo ummanyi bulungi Nishonga che kuleshe ulualero na binagamba Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu Allah subhanahu wa ta'ala tukiriza okusenguka okuva e Makka okudda e Madina Aisha mbigambo byanyumya agamba siraba nko musajja yenna siraba nko muntu yenna yali akabye maziga gasanyu gasinga maziga Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ge yakaba oluvannyuma lw'otegeezibwa nti nno Allah subhanahu wa ta'ala amukkirizza okusenguka okuva e Makka okudda e Madina naye yakaba ayogera ekigambo kimu kyokka assuhba ya rasulallah assuhba ya rasulallah assuhba ya rasulallah mbaka wa Allah kubeera ku lusegere mbaka wa Allah kubeera ku lusegere mbaka wa Allah kukubeera ku lusegere ekyo kyokka kyetuyigamu ekisookera ddala nti omwana Adamu yenna anaakulaakulana anaabeera n'obukkiriza obunywevu ayinobeerako n'omukwano gugenda omujjukiza okukola emirimu gya Allah ayinobeerako n'omukwano gugenda omufiiririra n'omutaasanga buli kaseera bwe kiba kituuse ku mirimu gya Allah subhanahu wa ta'ala n'okukola ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala byayagala Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kyakulabirako kiri kumpi nnyo eri omwana Adamu ayagala okukulaakulana eri omwana Adamu ayagala onyweza obukkiriza bwe tino naawe mu bulamu bwo omulabi wa fulu olwaleero mu bulamu bwo oyinayo Abu Bakari wo mu bulamu bwo oyinayo Abu Bakari wo agenda okujjukiza ng'emirimu gya Katonda oyinayo Abu Bakari wo agenda okufainansinga okole emirimu gya Allahu subhanahu wa ta'ala oyinayo Abu Bakari wo atajja kuddamu bona ab'omulagidde emirimu gyonna egikwatagana Katonda Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu
amauli ya kasaga mtu kako ntino gaku gakusemu kakuva Makka kudda Madina. Nsonga ya busilamu ye batwala okuva Makka okugene Madina okuleke mali yonaji aliatu useko mu Makka. Because mwemu kubasaji ya wali basingo mgaga Makka. Ngatuso ula kuongira bagaga kumi. Ngatuna wako ongira Bakari Siddiq. Radhiallahu ta'ala anhu. Nebi mtuwebio na amatilimu na gatu useko. Agenda gere keleza agaleke Makka. Asenguke ade Madina. Wallahi ngechi mtu teyo busilamu. Ila agambila umbaka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na mgamba ya Rasulallah. Ngamia zino ziribiri. Zizenzi tendeka. Zirisa bulunji. Zijanjaba nengazo nazi teka teka kwete gekira lugendo luno olumu. Lugendo chi? Lugendo lukuse mkwa kuve Makka okunde Madina. Na wachito Makka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yatandi kwa kwete kateka wa mna Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Banda Makka wachuli dentyo msanja mwa mtegende yatandi so kuse mkwa kuve Makka okunde Madina. Ni wateka kwa timwe gendo kumunonya. Okunonyo Makka Muhammad sallallahu alaihi wasallama okuve Makka paka ibana mukwata bamugano kutuke Madina. Wabula Makka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yali muzukufu, yali muteketeke, yali kamulagirira, yali kamulambika mutye bwagenda okutambula. Yamale nnaku ssatu ngali mumpuku ghali thawr taina lugendo nalo agenze nalo maso lwa nsonga yakimanya ti abantu bano bannamakko okupapa kwe baliko bagenda kuangwira highway zizo nezi tuke Madina. Iyena kwesa tuweza soka tiyazimala mulugendo. Wabula tiyazimala ye kwese mumpuku eitibwa ghali thawr. Era abantu abo ababa de Makka. Mubanga bafunya kakisa kalambu ziba kumpukweyo. Bajitu useko. Makka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwayali ye kwese. Mwamni Bakari Siddiq. Radhiallahu ta'ala anhu. Baline bayita o. Abannanfusa abatakiriza. Banna Makka abali babanonya. Innaku satu ezo wezaita o Makka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatandi ku lugendo lwe okuve Makka okudde Madina. Lwaki yatandika wayise we innaku satu? Lwa nsonga abantu bana abali bamunonya ebbugu mulyali limaze okubakendeera nga ku highway ze zigendo batuuse Madina. Roadblock season nabakakasiza ti omusajja Makka akyalimu ne bapangisa omusajja atali Muislamu. Bamu itanga Abdullah ibn al-Uraykit. Allahu subhanahu wa ta'ala guyabale itira. Nafuka gaidi wawe. Agendo kubala ambiko okuito obulungi mupanyazo na shortcuts. Ezali zima nyikidwe zigeno tuisa abantu abo. E Madina mirembe. Edabu atyo mtifocho kunda. E mumambuka okuite mumambuka. E kube yali zima nyikidwa. Yabai seno mchika kono. Lwansongalie kubo. Eliyali lisigadde mukko kudembe eliyo Makka Muhammad sallallahu alaihi wasallama liyasobola kweso tuke Madina mu mirembe. Olugendo lolokka okutambula ko Makka Muhammad sallallahu alaihi wasallama okuva obuvi e Makka okudde Madina nga tennabana kutuuka waliwo ebyokuyiga bingi nnyo. Makka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ebyamagero byasanga nebya magero byakola alayhi salatu wassalam n'abantu abamukkiriza mu kaseera akatone nnyo oluvannyuma lw'okumala ebbanga eriwererako e Makka ng'akoola abantu naye nga baganya okukkiriza mu nnambi nnene. Emyaka 13 gyeyamala e Makka Omubaka yakkirizibwa abantu 10-13 bokka. Wabula mu kutambula kwe okuva e Makka okudda e Madina wakati awo yasanga omusajja n'amutegeeza ebigambo bya Katonda. Wallahi abantu 15 ne bakkiriza ne bamwegattako alayhi salatu wassalam. Abatambula nashanga omukyalo omulala akatundu kesuliridde Makka wakati wa Makka ne Madina. Omukyala ali eyo mukyererezi yekka ali mu mbeera mbi naye ate nga yeka asobola okubayamba. Nabbi bwatuuka kasisi lake nakonkona n'abuuza bannange waliyo ali eno. Omukyala kyavaayo mukulu myaka bamuyitanga Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad n'abuuzibwa Makka n'ambuuza alayhi salatu wassalam oyinaku kyokulya omuntu yenna kyasobola okweyambisa nakyo. N'agamba wallahi sina wadde ekyokulya kakibe ekyokunywa ate ekyenjawulo kye nnina bwe buliga bwange buno ate nabwo bukovu zenna ndibawadde mujjemu amata. Omwami Abu Ma'bad yagenze nazo ku ttale tewali kyakulya kye tusobola kuba tuyisaako kati kakibe ekyokunywa tetusobola kuba tuyisaako kati. Nabbi kyava abuuza omukyalo oyo n'amugamba nyabo okkiriza
oba mpoluksa akaliga kanonka kame kajemu amata chala chavaga mumbaka namga msajja gwe koze ite namutegera ntino nabbi akaliga kuyagalo kama kato chimu chakubiri kalwadde nawo kalaba nabbi chavambuze chibuzo chimchoka ata dhanina li fi an ahlubaha ompoluksa akaliga kanonka kukamire chala alaba ngu msajja alemeddeko namgamba ya Allah tafadhal gena masuka kame cha nabbi chavaga mabismillah na haka makali gako ni kavamu amata yege ya nyuako alaihi salam nakuta na wa Abakari Siddiq na ye nakuta na wa Negaid Ibn al-Uraikid na ye nakuta na hata kumoku na gamo mchalo no Abu Ma'bad furumi ya bulichimucho nacho ina makage chigenda muamata tuchiteke muamata mchala chale alabiri alikula na hachifu na furumi ya bulichimucho nacho alia loza no chigenda muamata ni bachi njuza amata mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni heyo ngeda yo e Madina omwami wa agendo kuma oreguru agendo sange wakawo nanga wajudda amata chavabu za mchala we amata gadogo nago naga vundewa kula chedi tuuse wano ani ya itideko wano omchala yo chavaga ambo omwami we itala alaina rajulun mubarak omsajja jude miksa ya itideko wano Abu Ma'bad chavaga mamchala we sifihi li omusajja oyo muntendere afaana nakya era ebitabo bitugamba teri muntu yasinga kutenda natulaga butya nabbi bwe yali afaanana kusinga mukyalo oyo Abu Ma'bad kusinga mukyalo oyo Ummu Ma'bad era omukyala yatandikirawo nagamba omusajja yayitiddeko wano laisa bitawilin wala biqasir si muwanvu si mumpi wakitema kalilul iltifat tamagamaga kumagamaga kwa kutono tayogera yogera wabula watandika okwogera tuyagala amale bomulabire wala echenche kitangalijja bwasembera ekitangala kibuna ku bantu basembeddeko bulikyo nakyakwatako Allah subhanahu wa ta'ala kisako mukisagwe Ummu Ma'bad we amale ebigambo ebyo Abu Ma'bad nagamba wallahi nkakasa yoyo nabbi bulijjo gwe mpulira waba banu Hashim e Makka wabula atekisingo kubere kyennaku abantu be Makka abo bamugobye nebo abanga ayise wano lyerine kubo lyokka eryapanye erimanyikiddwa erisobola okutuusa omuntu e Madina namugamba kwata mwe byanguwa naffe tugenda kweteekateeka tutuuke wamu n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama e Madina olaba abantu abo bonna batandise okukkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu lunaku lumuloka n'ate oluvannyuma lw'emyaka 13 nabbi gy'amala e Makka abantu 13 n'okukka wansi bokka be babukkiriza n'ate olunaku lumuloka twakalaba abantu 5 wallahi bakkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama so kyokka bannamadiina bo baatandika dda okwesunga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bannanga omubaka atuuka ddi omubaka agenda kujja ddi nga buli ku makya bakeera waggulu kuwalampa mitende balabe obo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama atuuse balabe obo omubaka Muhammad gwe balindirira ayina w'atuuse kyokka nno nga basinga n'okumwesunga ate kisinga okwewunyisa wallahi si basiraamu nga bayahudi be bakeera waggulu okuwalampa emitende kiragwe empisa obuntu bulamu obwetowaze n'okweyisa obulungi omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'omusiraamu kwe yayolesa eri abantu bonna byeyali awangala nabo mu Makka n'ebitundu ebiriranyeewo si nsonga basiraamu si basiraamu wabula ye ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama yabayisanga bulungi nabbi agenda okutuuka e Madina batandise omulengerera ewala omusajja omuyahudi yali awalampya omutende yagenda olengera abantu basatu basembera n'amanya nti n'abantu bano kulayika kwe kuli omubaka era n'atandikirawo baita ya bani qaila ya bani qaila abange mmwe bazzukulu ba qaila qaila y'omusajja yali azaala ebika ebibiri yali azaala aba aus yali azaala aba khazraj nga bwe tulaba nti nno mutugamba insaha nti abaganda bonna bava mu Ssekabaka Kintu so mu mbeera y'emu bannamadiina ekitundu ekinene aba aus n'aba khazraj baali bava mu musajja omu baamuyitanga qaila so omuyahudi ono yayita agamba ya bani qaila ya bani qaila abange mmwe batabani ba qaila abange mmwe bazzukulu ba qaila
hadha jaddukum kad hadar wajtiba mumwe atuse nabbi ashembera mpola mpola bali kulaini yemu ye ne Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ibnul uraykit yatiridde bigere emabega okumanya nabbi ali down to earth abantu bali tebasubula kumwawula ye ne Abubakar Siddiq eranga babuzabuzibwa kubana ababiri ani nabbi ne wankubadde yali wakitiibwa ne wankubadde omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali wankizo wabula lifestyle ye yasigala y'abantu ba bulijjo era Abubakar kasyalengera embeera eyo naye nattiriramu ku bigere n'asembera emabega omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yekka n'asigala mu maaso abantu bonna ne bakitegeera nti noyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tala albadru alaina natandika min thaniyati alwada'i amatali ne bagakuba bandirizo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama nabbi bwatuke Madina nga kyekisinga obukulu olwaleero awwalu maqdamihi almadina nga katuke Madina bwati ebintu byatandikirako ebikulu byali bisatu ekisooka bana masjidahu yazimba muzikiti gwe alaihi salatu wassalam nga tannaba kuzimba makaage tannaba kugulawo kaduuka konna anyway Madina yasooka kuzimba muzikiti lwaki yasooka kuzimba muzikiti omuzikiti ogwo gwali gukola ebintu bisatu ebikulu 1 yali administrative place omubaka we yasinziira ng'okulamula n'okutereeza byonna ebyetaaga ensi yonna okutereeza yani omuzikiti ogwo gw'ekitiibwa gwe yazimba yafuuka center yakukulemberako bantu bannamadiina bonna n'abasiraamu mu mpuyi z'ensi eno yonna ekyokubiri n'efuuka center y'ebyenjigiriza ekitundu kyonna okukulaakulana mulina okubeeramu abantu we bayigira we bakenkukira mu mbeera ezimu oba endala ekisembayo omuzikiti ogwo n'efuuka center ya ibada abantu we bagenda okwejjukanyiza ku ddiini ya Allahu subhanahu wataala nabwekyo baganda bange ab'ebitiibwa olwaleero ebintu bisatu birina okubeera mu sosaate ekifo kyonna kirina okubeeramu omuzikiti abaana adamu we bagenda okusinziza Allah ekyokubiri mulina okubeeramu essomero oba ebbanguliro abaana adamu we bagenda okusomera ekisembayo mulina okubeeramu ekifo abantu bonna we bagenda oloopa ensonga zaabwe bwe ziba nga zibalemeredde bo ng'abantu ba bulijjo ekyo mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yatuukayo yakissaako nnyo omulaka ensonga eyokubiri nabbi gye yassaako nnyo essira nga yakatuuka e Madina qaddama almuaha baina almuhajirina walansar yayongera okunyweza obwasseruganda wakati w'abamuhajirun ne ba ansar nabbi n'ateekawo obwasseruganda obwo tinno bano bamuhajirun abasenguse naye okuva e Makka beerekereza buli kimu kye baalina ne bajja e Madina eno nga tebalina buli kantu konna ne bannamadiina ababaaniriza baawaayo buli kyonna kye baalina okulaba nti nno bakuuma bataasa babeererawo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama wamu ne basahaba be ridwanullahi taala alaihim era we twalaba Abu Ayyub al Ansari omu ku baasookera ddala okwaniriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'ayaniriza ne sahaba bamuyitanga Abdurrahman ibnu Auf radiallahu taala anhu omu ku basajja abaali basingira ddala obugagga mu Makka ne mu Madina era ye bwe yatuuka musajja Abu Ayyub al Ansari yakwata bakyala be n'abayita n'abagamba bakyala bange baabo londako omu ku abo gw'osiimye mbe nga mukuwa sahaba ono Abdurrahman bun Auf olw'ensazi yayina yagaana n'agamba omusajja ono barakallahu fi ahlika wa malik saba Allahu subhanahu wataala akuteera omukisa mu bakyala bo abaana bo ne maali yo gy'oyina wabula nze ndi musajja musuubuzi dullani ala suuk ndagirira bulagirizi katale gye kali mbeere mbaddu abagenda okusuubula bwe yatuukayo mu katale n'atandika okupakasa azze talina kyalina omusajja ono amuyambye Abdurrahman bun Auf amuwadde connections ezimutuusa mu katale e Madina n'atuukayo n'atandika okusuubula bwe yatandika okusuubula ku makya obudde bwagenda okuwongera n'akomo nga alina kyatadde mu kaveera waayitawo emyaka mitono nnyo ng'omusajja oyo y'omu ku bantu abasinga obugagga mu Madina kyekyamutuusa ku ekyo ze connections zino omwana Adamu ze yamulaga Abu Ayyub al Ansari ze yamulaga
Abu Talha al-Ansari na yetu mlaba ya waye nimiro yeyona ebairaha yonna najua hilo gase umma yobusilamu. Ebintu ebifaanagana ku bwebityo ebigendo yamba omwana adamu okukuuma obukkiriza bwe n'obunyweza tubijjukira nga tubijja ku bantu bano abali mu mikolo gya hijja abagumbulukusa okuva e Makka okudda e Madiina nga bajjukira ebintu eby'enjawulo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bye yalaga bassahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Ekisembayo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kiyassaako essira nga tuse Madiina kwe kuba nti nno yanyweza security mu Madiina. Madiina yali taliimu basiraamu bokka, mwalimu n'abatayali basiraamu bali mbika bisatu. Mwalimu babanu Quraidha tebali basiraamu bali Bayudaaya, mwalimu Abayahud babanu Ghatafan ne babanu Kainuka. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama olw'okwagala okunyweza obwaseruganda ne security mu Madiina yagenda mu ndagaano n'abantu abo n'akola endagaano wakati waabwe, era endagaano ezo ne ziwangaala ebbanga paka mwaka ogw'omusanvu kasaba Yudaaya n'Abayahudi n'abataali basiraamu abaali bawangalira mu bifo ebyo baasazaamu endagaano ezo ne bazivuula. Era kasaba azivuula endagaano ezo olutalo luyitibwa Ghazwatul Ahzab ne lubalukawo the conquest of Khaybar. Ghazwa tu Khaybar wa ma'arika tu Khaybar ni lubaluka ulu talolo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ateko busilamu mchifecho. Era ebintu ebyo na baganda bafiba na bagumbulukse okuva e Makka okudde Madiina babiraba era babijukira bigenda kubalambuzibwa okujukira mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama chichi atandikirako nga tuise Madiina alaihi salatu wassalamu. Igwe aliye Uganda ebintu bino bimanye era bikwagazise okuba nti nno ojjumbira okukola umra oba hijja. Ekisookera ddala Madiina eyo kyankizo kikyerina. Kisooka kyekimu ku bibuga omutagenda tuukwa Masihi Dajjal tajja kulinnyayo. Ekyokubiri Madiina lwaki yankizo? Madiina eyo mulimu omuzikiti. Singa omwana adamu agusalira mulaka bbiri abali bwanga akoze umra eyanukuddwa era etuuse omuzikiti gwe Kuba. Omuzikiti gwe Kuba singa omwanadamu agusalira mulaka bbiri zokka Allahu subhanahu wa ta'ala amubalako umra ejjudde. Ekyokubiri mukyererezo oba mu lujja lw'omuzikiti ogwo ogwe Kuba mulimu oluzzi baluyita Biru Aris. Biru Aris eyo gy'olaba luzzi lwaliwo era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwagalanga nnyo. Nabbi yafisangawo kokkadde n'atambuza ebigere okuva e Madiina ku muzikiti gwe n'atambula paka Kuba. Lwaki yatambulanga paka Kuba? Mu Kuba omwalimu oluzzi lwe yayagalanga nnyo era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yafisangawo kokkadde n'alutuuzaamukko ku bigere bye oba n'anaaba ku mazzi agaali mu luzzi olwo. Oluzzi olwo lwakyusa amannya okuva ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama amannya ago gakyuka ddi? Amannya ago gakyuka ku mulembe gwa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ne baluyita Bi'rul Khatam. Lwaki baluyita Bi'rul Khatam? Oluzzi lw'empeta mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayina empeta ye yakolanga seal oba stamp y'obwannabbi alaihi salatu wassalam gye yakozesanga, era ebiwandiiko bye byonna byateekebwanko stamp eyo n'ebeeranga seal ye. Kwaliko ekigambo Muhammad Rasulullah. Niyo olw'obwetwaze bw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabiwandiikako mu mbeera nga ekigambo Allah kye kisooka waggulu, Rasul ne kisiddako, Muhammad ne kisemba wansi. Kati nga kisomwa kiva wansi Muhammad Rasulullah, erinnya Allahu subhanahu wataala ne libeera waggulu. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'ajjulukuka empeta eyo yasigalawo, Abubakari Siddiq n'agikwata naye n'agikozesa nga sitampu ye, Umar radhiyallahu ta'ala anhu naye n'agikozesa nga sitampu ye, ne Uthman bin Affan. Ku mulembe gwa Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu empeta eyo yagwa mu luzzi olwo n'ebuliramu. Kasyabuliramu erinnya ne likyuka okuva ku Bi'ru Aris ne baluyita Bi'rul Khatam. Oluzzi olwo yenna afunye kadde, Allah n'amuwa ku sente n'agendako e Madiina
oluzzoolo asobola okululabira ddala bulungi. Bwove Kuba ne weyongerako mu maaso katono ng'onaatera otuuka ku Uhud, waliwo ekyereerezi ewaali enteekateeka eyalwana olutalo lwe Ahzab, era waliwo emizikiti musanvu bagiyita Masajidu Saba. Emizikiti egyo tugijjukira lwaki? Lwaki tugijjukira? Wewaali oba ewateebwa ziweema abaduumizi abakulu abaali baduumira olutalo lwa Ahzab bwe baali. Ebintu ebyo byonna omwana Adamu afunye kadde n'agendako e Makka oba e Madina, Allahu subhanahu wataala amutuusa ku kkula eryo n'abiraba. Saba mukkirize biidhinillah tusiibulire wano olwaleero. Saba Allahu subhanahu wataala atusinkanye wiiki ejja mu lutindo nga tweyongera okunnyonnyoka baganda baffe abali e Makka batambudde batya era babadde kuki, tuyigamu ki mu lugendo olwo ffe ng'abasiraamu abasigadde e Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghayrullah nur Muhammad sallallahu la ilaha